mubana beyazala mwalimu omwana ayitibwa Idris alayhi salatu wassalam, era tujja kumulaba naye ate Adamu teyamulamira nti anaabeera nabbi oba okumulamira nga bulabu yalamira mutabani we Shithu namulamira. Naam, watula alayhim naba abunai adama bilhaqi idh qaraba qurbanan. Allah yagamba nabbi wa Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama nti watula alayhim naba abunai adama bilhaqi, owange njagala okutegeeza Muhammadi abantu bategeeze era banyonyole abaana ba Adamu ngaobanyonyola emboozi ey'amaki. Idh qaraba qurbanan aw twalabawo, akaseera Adamu yagambira batabani be mwenna mutwale emisingo oba saddaaka ku luki. Fatuqubila min ahadihima walam yutaqabal min al akhar, Allah nakirizako saddaaka y'omwana omu owokubiri n'atagikola ki. Allahu akbar, qala la aqtulannaka, namugaa nja kukola ki, namugaa ti innama yataqabalu llahu min al muttaqin, saddaaka y'omuntu Allah jakkiriza yeyo yagira ki, eyoyo amutya. Ebigambo ebyo byali bya Habiru ne Qabiru abaana babiri, nabaga nti Allah yagenda n'atonda omwana Qabiru nga ali bwatyo mu bulungi, ate Kulayma nga kiki, kayate n'agenda azaala Qabiru Habiru nga naye ali atya, ate nga layiwaza ali Allah nabaga bakole X nga talaba Kabiru okugenda okuwasa oli abalungi n'abalungi okwewasa. Onamgati la imbasatta ilayya yadaka litakutulani, siganya owuliro yagala kunzita, nebo ono waniko omukono gireki onzite, ma ana bibasitin yadai li akutulak, nze sigenda wanika mukono kutta, nze sigenda sigenda kuwanika mukono kutta. Lwaki amugamba ekigambo ekyo? Kyava amugamba namuga nti inni akhafu llaha rabbal alamin, nze ntyani jalla lula. Kyofula Uthman bin Affan radiyallahu anhu muhadithi yentuufu, Uthman omu ku banene abatukulembera, omusajja yajja gyali ng'ayina ebibuuzo byamubuuza ku kikwatagana n'okuttingana. Uthman bin Affan kyava amugamba nti ashhadu an la ilaha illa llah wa ashhadu anna muhammada rasulullah, namugamba nti innaha satakunu fitnatun. Uthman naga nti jebujja wagenda kujja omulembe oba wagenda kujja embeera egende kutuuka mu bantu, naga nti alqaidu khairu min alqaim, ng'atudde yasinga okubeera ow'ebbeeyi okusinga ayimiridde. Ekiri awo kigamba nti ng'agenze n'akola n'alwana ennyo ntegerekise alafuubana nnyo okuyingiza ekikumi, naye ng'ate banene abatula mu maofiisi oba basigale ewaka be babeera abakozesa bali oba ntegerekise, omuntu alwana nnyo temulaba banene abeera nguudo, omusajja nayera oluguudo, nze mpitako mu kibuga nga ngenda kusomesa ku NBS ku makya oba ku salaamu, naye teri kisinga kwewuunyisa n'oyita ku musajja omukulu ng'akutta olweyo olulimu ekiti ng'ayera luki, ng'amukozesa ali wakagize eki, yeebase kyaga nti omulembe gwenda kujja ng'omuntu ali ewaka oba yaani omuntu atudde obutuuzi wabbeeyi okusinga agize eki ayimiridde, so nga ku mulembe gw'omubaka Muhammadi sa sallama eyakolesa n'amaani yafunanga kinene okusinga onaagize eki atudde. Namuga ekyokubiri n'agamba nti walqaim khairu min almashi, naga nti ate nga ayimiridde asinga omuntu atambula. Njagala kutuuka kukinyuzi yonna sagala kunyonyola, naga nti ate atambula nga asinga omuntu yani adduka.
Humsajja chavabu zant afaraita indakhala alaya baitin fabasata yadahu ilaya liyakutulani. Huwange Uthumani olaba otya mu butuufu omusajja n'ayingira gye ndi ng'akutte ekitala ayagala kunzita. Omusajja azze mu maaso gange azze kunnwanyisa, nkole ntya? Namugambye kun kaibun adam, kun kaibun adam au kaibun adam, beera nga mutabani wani. La imbasatta ilayya yadaka litakutulani, buno wandika omukono yani buno kwata ekitalo jirechi, ma ana bibasitin yadai liakutula. Kubanga twasoma hadithi omulundi ogwedde nituga nti Allah vunana nnyo alqatil walmaktul, bonna babiri bamuliro gwe basse nasse bonna bawa. Baswaba ni bambuzi ya Rasulallah, hadha alqatil onasi netefa ma balu almaktul ato natidwa. Naganti innahu harisun liqatil akhihi, na ya baddene songa yemu okutani okuta mganda wi. Tusaba Allah taso okutingana umbaka Allah jalla jalaluhu ya ganti man katala mu'minan mutaamidan, omuntu ye natta omukiriza oba omuntu ni amusta nachi nga agendiridde, fa alayhi la'nati, alikechi kulimo changi. Wallahi abantu abatta abantu mbakaka sabu kakasa ebikolimo by'abantu abibalondola wamunani ne Allah. Allah abakolimira kimulaba n'abakazi abatta ababa abo nebatira mayumba namtega obutwa namtega ebintu ntu, omusajja akolechi afe, alikechi kulimo choyo oba tegelekisi alikechi kulimo choyo bawe atali konechi kulimo cha Allah. Tusaba Allah taso kutingana bana kutingana kubi kubango olika abana nga bakaba. Allah genda kuleta abana bakutunulire maso baganta ayi Allah saluhu uyo mubuze lima katala abi wachi ya tatata ya mkuba masasi lima katala abi kama wangi ya mkubi mmoto kanga mulaba ensikizene ye chire ye kweka teri ya mulaba kujakani ere koti ya singi somusanga walala ya nabira kunsinari ya senti na ina ina nisalhu kubanga kullu linsanu alzamnahu ta'irahu fi unqihi. Allah yakwata kamera najiteka mu bulago bw'omuddu, wa nukhriju lahu yawma alqiyama kitaban. Aha, Allah genda kujijjayo ajiteke wali olabe olugalo lwasonga mmukyala amabiri gomukwata ku mutaxi nga mutambulo joga kaine tutu nde ndi kuteko ndi dabi simu abati sebeti tebati obikola yavuke ndi nywezeza soboka. Allah kulage wali eteri ya kulaba sina chindu wa mukwati yako mu taxi ngo wefule yeko na ngo tegele kentu wano olabawo kati akulage Allah ngo kochinge mundu ngo gena kitu nuza muddu ogamukube tege siye gwenti yenzi. Allah alete kamera eragwa mukyala nga akutte nagisi agiteeka mu nva zabba naye amuteekaawo tiwali okulagwaki ayina kyayogera omuddu ayimiryaga nti Allah mukama wange njagala nsasule bye basasulanga n'okukola omirimu mu nsi tewakola wabeera mu ŋŋambo wabeera mu bubbi wabeera mu buyaye kagaya Allah mukama wange omuddu oyandi azaamaanya ninange ninawe nayendera te ku bakazi bameka nti bali nkaaga bonna bamutikke ye yabendako olabe wetikka noweeteekwako omusango gw'otaakola lwa buli azaamanyi bakola ki. Allah gena kuliita abawala abajjamu embuto aleete obwana nga bubeekutte ku mabeere baali bato baana baali ba wiikisi bbiri mwezi gumu bujenga bubeeri pyeko bwe buti tamanji yabazaalira teyabalabako ne buli oko buyitirivu
Tuleba kabaka bimbuto. Hata Allah sasireba dokita. Diyuma biwavu iti na sokola na jina wagenda gulita. Ya kugamba Allah. Nchia wabalo wangu umutimu. Dawali. Unakutelugia na kubalu ichi. Wangu. Tusaba Allah lutu wangu izi. Amwana gati ya Allah saluhu. Muzo mwalono. Lima limadha katalani. Luwachi ya kulachi. Yanzita. Luwachi yanzijamu. Bango umana yinu. Always. Taina msango. Taina mchi. Taina msango. Fakitine mbusira mtetuina yu mwana haramu. Mwana wa haramu. Taliyo. Tali mwana chi. Nyeya abantu basi. Embuto bazijemu. Abana abawala baline mpeke bazunga nazo. Musawo zibabwezi. Agende uwa msajja boyfriend. Na suleye naku. Wiki naku. Niyo uwi mulungu langateka ye mpeke. Omukazi na wangala makago uwa msajja emyaka. Allahu akbar. Ngali mpeke. Omami abuza. Lwa chitafuna luchi. Nye mulu wagenda wabati mudwa ilo bajanga tu hata majimalamu kangu mikirize lunako ulo mulu linde lugenda kubalu zito elie bitonde saba Allah lutu anguize kato na mgatila imbasata ilaye yadaka litakotula ni maa nabi basi utin yadai liakutulaka zesigenda kuta kubanga zentiani na mugamba nti inni uridu antabu abi ithmi njagala wiba gali cheba gali wachangali yaani obwa zambi liangiri nalieti se allo kumbala konti nangini mutimu wa ithmik na weririo na mugamba nti fatakuna min ashabi nari obiremba antu Allah bagenda jirachi bagenda okocha wadhalika jazau ebeswazi itamu mundio gwede wadhalika jazau uvalimin Allah watu wasasula bali azamanya فطوعت له نفسه فقتل اخيه فقتله شيطان وبوم تيمغوي وامري بينكانيا وكتا مغانداوي ngane kulusozi bavude kulango yali atta mugandawe yamulinda ni bavayo bali bakiride bwe bati batuse mu rusenya arafa na muddake mabiga onadda yasinkane kitawe kubaya mutira muki olisenyo luiti wa arafa ngane kulusozi wafudeyo eroli waganti bafira kulusozi na kwata echuma abalabali tanti ya kwata jinja ni Allah ya singo kumanya biona bibiri bijia ya kwata echuma oba ejinja na alikuata na alikuwa mune kuchi fakata lahu na tamuganda we Allahu akbaru biyamalo kumutta fa asbaha min al-khasirin nakira kumacha ngali mbantu abafafaganiddwa ne yali tamanyito na afudde chokubiri chetufunawo omwana wa Adam oyo Kabili ye yasoko okwogera ekigambo ngenda kutta kachange nsegira ki ngane gwa kigamba tachuulirangako era bwe yatta muganda okumayita manyiwe bakikola na wangala ni maiti ya muganda we ngazunga na yo ngatama ncha jikolira ngazunga na yo tama ncha jikolira na kweka maiti ya muganda we era chiyakola ngabulikasera agenda alambula kumaiti bwajetika bwajitwala mulisaka bwajetika bwajitwala kulwazi bwajetika bwajitwala muwa Allahu akbar na amala na ye miaka chikumi azunga na maiti emiaka azunga na chi na maiti tamecha jikolira fabaatha Allahu ghuraban Allah subhanahu wa ta'ala kiadachi chafa amwerera oba amwereze ebiki ebinyonyi ghuraban biba binyonyi ebiti wabina mungona mubitegere ebyo ebinyonyi ebina mungona byalya nnyo abantu ababebatiranga wali emasiro ku masiro ekasubi ku mulembe gwa kabaka Nuhu Kalima tegerex
Laba bakwata ne baba sure na mungona ebinyonyebyo ne biri abantu abo kibava batuma boki nga baba surawo ku mulembe gwa Nuhu Kalema. Ugende osome akataba kayitibwa Buganda gye wasubwa. Byonna ojja kubikola ki? Ojja kubitegeera. Eyo ngavuddeyo yamala ne yibbanga. Allah nasindika ebinyonyi bibiri, fabaatha Allahu ghuraban, nasindika ebinyonyi Allah bibiri ku nsi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Ekinyonyi kye kyakola bwe kyatuuka kyatuuka ewali Kabili ne kiteeka wali kinnewaakyo, ekimu kyali kikutte kinnewaakyo nga kifu, ng'ekirala kiramu nga kikikwatidde mu magulu, ne kikireeta ne kikiteeka awo. Ego yekimu Luganda ego kamunye aiwa mbadde mbuza buzirwa ninamuŋona kati kinnamuŋona ne kisima nekisima onaalaba nekisindikayo kinne waakyo nga kikisindisa mumwa nekiteekako ettaka nekiziika kinne waakyo. Allahu akbar. Bwekyamaliriza onaga nti ya wailati, nga ndabye mu butuufu zinsanze. Ajastu an akuna mithla hadha lghurab, sisobodde na kufuna magezi nti n'omuntu afudde bakola ki? Bamuziika. Allahu akbar. Byamuzitowako ayitibwa Kabil naziika munne. Era omu ku basalafu abatusooka batukulembera yayogera ebigambo bino, yagamba nti waliwo omusajja omulongoofu, innahu kana min assalihin, waliwo omu ku basajja omulongoofu eyaloota. Yakola atya? Annahu ra'a annabiyu sallallahu alaihi wasallam wa Abubakari wa Umar wa Habil. Omusajja oyo yaleota nga nenabbi sa sallama akyali mulamu, najja nakinyumiza nabbi kino. Yaleota nga alaba nabbi ow'ekitiibwa Muhammad, naloota kubanga yali sahaba nobamuleeta nti mina salihin, naye yali sahaba. Naloota nabbi, naloota Habil ne Abubakari ne Umar nga batambula bajja eri nabbi sallallahu alaihi wasallama, nga nabbi aline Habiru. Era nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yakwata Habiru bwati mungalo, omwana wani? Omwana wa Adam. Nabbi sallallahu alaihi wasallama agati wa annahu stahlafa Habil annahu hadha damhu, bali bayimiridde mu lusenyi Arafa Habiru nasonga bwe bamutira, naga ya Rasulallah, ndaira Allah, ekyo kyolaba ekikutte ogwo musaayi gwange, wallahi musaayi gwange, muganda wange yanzita. Fahalafa lahu, nabbi sallallahu alaihi wasallam namulayirirako. Omusajja abinyumya buki? Abinyumya, namulayirirako namugati wallahi kituufu ogwo musaayi gwo. Subhanallah. Era aganti annahu sa'ala Allahu ta'ala an yaj'alu hadha al-makan yustajab an indahu du'a. Nabbi sawe yunawanike mikono naganti Allah, mukama wange nkusaba ekifo kino okifuule ekifo ekyanukulirwamu edduwa z'abantu, ekifo ekiyitibwa Arafa, kyekifo omuddu waalina chansi ku nsi kuno. Allah wamuweera olunaku luki lulamba, nosaba Allah lulamba, ntera okugamba nti abantu tetulina bizibu, kubanga bona ogendeyo okusaba Allah ojja musaba ebintu kale mpayo ebizibu wamma byoyina. Kanedda mpaningwanike oga nti nze nina ekizibu wangi sekalasad, kizibu ki kyoyina? Omutabuliki munda wayisebo oyina kizibu oyagala kubuuza kwogera kizibu akwadde olunaku luki kusabaani? Kakati okakasa nti oyina bizibu ogenda kuyogerayo ebizibu kale bina byoyina. Nkyofayo museka ki
Aha. Mpulira. Echo chibwa mu school fees, sheri mugagga bukaba. Leta ekirala. Obonye mu fu. Otobo echo kizibu cho. Osaba Allah. Salamu alaykum. Wallahi bono tunye bizibu abantu bayina bitini, obantegerekese. Omuntu ajja kulaja na school fees nkoyo obupangisa obantegerekese. Si, ntambuza ebyo nabigwa mbwavu. Echo kubiri obulwadde obantegerekese. Ii gacha Allah wachiriwa buzi tabu tabantu waje katireta ye chila lechisa gambu wavu na bulwadi ula mingi vizibijizechi katika chwa ino kumusaba Allah ngomusaba biyanko miriro Allah ya chitu wechi fecho tuwe marigoga wallahi abantu basa vile second kuminezi neyeba kakisana nekamu kwerako nazuka kwa aswiri nagani badi nilabide motoke ya masama nini Allah mkama wangi nate ya mga Allah wachiriwa mpobula mwobo ya Gaza alinzo buku mwobo ya Gaza mtali motoka kakati so Allah ya fule chifecho na chifule chifo mwifebi sabiru wa mwedu wa Allah na ajikula chi na ajianukula ebigambe ebyo bigambo bitufu nyo ngabu nawe mbadembyo gira ila Allah subhanahu wa ta'ala chifecho chanukulu wa mwedu wa wasadakahu fi thalika Rasulullah s.a.w. msaji weja nabi nyumisa nabi nabi kakasa na agama nti musajja gwebi wayo geddige mazima waqala nabbi chavaga mbo musajjoyo innahu na munyumiza wana munyonyola na mganti gwe musajja gwe njagalo kutegeza nti anna Abu Bakar umusajja iti Abu Bakar wa Umaru na mganti yazuruna hadha almakan fi kulli yawmin khamis abasajja wa Umaru ni Abu Bakari namga ntibala ambule chifechi yaumu l'arafa bulirunaku kuruwa kuna nebatuka yaumu arafa bali basabi ngira bachagala kakati so bamutira muchi bamutira mu arafa kakati kabiru mubintu ya kula najeri tatawe Adam alayhi salatu wassalam nambusa muganda wu teyamanu kula namite bali na itakula ima bamu muganye naita nelaiwadha nabagati mujje nebajje misinde tate chichi tufunyemo butakanya zene tata misinde tuduke olokuba nti bebali abana abakulu atomwa tebanna tegera nti agizechi afudde nebajjanga baduke misinde bamu bawerekera era natambulira ddala nagenda wala nyo n'abaana ababa wala babiri omu bamugano kola ki okumuwasa ate omulala ali naye gwe bamukkiriza layiwadha era kye yakola n'abaawula amaka nga muganda yo Kulayma amulabako bulabi nga tannamufula muganda we isfana mukyala we ng'era abeera ne layiwadha n'ayagala layiwadha n'ayagala ne Kulayma nga tannaba kwegatta na Kulayma akyali ne layiwadha kumba ate n'oli mukulu ate naye obutonde bubabyira butya era Kabiru bwe yatuukayo teyalina kirala okujjako okugwa mu zambi ero yali zambi n'abeera ekisooka nga ye muntu eyasooka obwenzi era eyasooka okutta ebyenjagala byonna byonna mubiwulire era nga mbitegeera yeyasooka obuki obwenzi yeyaggulirawo obwenzi abantu babiri abantu bano omuntu atta n'omuntu omwenzi bagenda kubeera kusaidia Kabil Allah nasasira busasizi kujjayo ono oli kumusonyiwa naye Kabil si wakusonyiwa kubanga amazambi abiri yasoko gakola ki ekyokubiri ne bazaala abaana layiwadha Allah namuwa abaana izadde eddunja ate nga lingi okuva mu Kabil mwe mwava bannabbi ba Allah bajja baserengeta bwe batu ntegerex bajja bazaala bajja bwe batu ate Kulayma ne bavaamu era bo ne bazaala obutonde Allah be yakolimira paka n'olwaliro ila qiyami saa nga kigenda kubeera kigezo eri abantu bonna naye gwe kanaatuukako tewali kirala kutta busi kubanga nakazala muki tekaina gwe kutta busi kagenda kuyita mu kutta busi kani yako kubanji
aywa ya ajuja ni maajuji bebabana abava mkulaima nani ni kabili tula banga binene haji mkama wangi tula banga bistoa obutonde buzibu nyobo ne abana olubuto katuali mti abwebo zade bas nibajia mumbera yaliyefanana bwetu tusaba Allah bananga atrasa madhambi ago kubanga kitufu bizitowa Adam yakungu bagira mutabanuwe yitwa Habil okumala emyaka 40 ngira yogira ebigambo bino taghayyartul bilad wa man alaiha ensene fulide ensencho enchankalanyeko na bulikijirimu kwaya yagala nyama naitwa Habil nga yagala Habil ne yagam taghayyartul bilad wa man alaiha ensenzi toyeko ekyuse buli kimbi ebigambo Adam yabyogerera okumala emyaka ameka naganti fawajjahul ardu mukhbirun qabihun ensi netandika okumpunyirira netandika owunya nga buli wentambula mpunya kivundu buli wentuuka mpulira kivundu naganti taghayyaru kullu dhi ta'min wa lawni naganti na buli kika kya mmere hawa kiyaleetanga nga tekiwooma nga mpulira ddala emmere eringa egaze ngera ayogera nti n'emmere gye muleese empulira efudde emyaka 40 naganti wa kullu bashashatul wajhu mali wajhul malihu naganti na buli kyenyi kya muntu ekyali n'essanyu gyendi buli okyatuukanga wendi ku baana bange nalabiranga ddala ekyenyi ekinyize ngera sina mwana Adamu okusanyuka nti addemu asanyukira abaana yatandikira ku mwana wayitibwa Shithu okuddamu okusanyuka n'okufuna essanyu ng'ataana atera kugenda oye Adamu alaihi salatu wassalamu bana itusaba Allah atutaase amazambi aga gafaanagana ato mukimanyi nti omuntu asobola okutta munne oba abantu basobola okuttiŋŋana ababiri saidi zonna bbiri obulamu ne bwonooneka ensi nekulu nekuzitowako buki mbuzitoyi kati Adamu ebigambo ebyo yabyogerera emyaka 40 faujiba Adamu Allah nayanukula Adamu namugamba nti ya aba Habil okungubagidde mutabani w'emyaka 40 neyinza kwanukula nze mukamawo Allah ya aba Habil owange taata wani kad kutila jami'an ekituufu bwe batta Habil nawe bakuttiramu otegedde bwe batta ani nawe bagira ki bakuttiramu naleeta ekyokwirwa sala alhayu kalmayitu ldhabih naga nti n'obulamu bwo mu butuufu bwakuzitowako n'owuliranga omusajja gwe basazeeko obulago oba yani n'ofuuka maiti nga bagisazeeko buki olw'omusaayi gwayika naga nti wajaa bisharatin kad kana minha omwana Kabili yajja n'ekibi ekitagenda kuvaawo Allah yakyogera mwana ogu wazaala azze n'ekibi ekitagenda kukola ki ekigenda kyagenda kuvaawo ala khaufin fajaa biha yasihun naga nti era abantu bagenda kutuuka nga batya ekintu ekyo ekyokutya okufa ng'era battiŋŋana ebbanga lyonna tusaba Allah taasa okuttiŋŋana Adamu alaihi salatu wassalamu obulamu bwamuzitowako fa ausa biibunihi shithan nebimuyitirirako n'ayita mutabani we Shithu n'amulamira ebintu bitaano ausa Adamu alaihi salatu wassalamu ibnahu Shitha khamsatu khiswari yamulamira ensonga ttaano mukkirizeze ensonga ettaano tuleme kuzoogerako olw'ensonga ekituufu zirimu obugazigazi nsonga ttaano naye kale katuzoogereko insha Allah nga tumaliriza eddalasa tugenda kuzoogerako naye tunayogerayemu Adamu naweza emyaka 96 ng'abaana be 12 mwana bamaze okugwayo Adamu alaihi salatu wassalamu bwe byamuzitowako nga ye omutonde nayita Allah subhanahu wataala nasindika malakul mauti nemuga nti emyaka gyo giweddeyo kyava gigamba nti nedda
Allah mukama wange yandaganyisa okuwangala emyaka luki. Namugatya weerabidde nti ate otya ekisooka kye weerabidde kye kino ntehe walaga Allah bwe yakulaga nga tannakuyingiza jjana yakulaga abaana bo bonna n'abatonde n'olaba bw'omusajja omumpi ng'ayina amaaso aga bbululu ng'ayaka nnyo namugaya erinnya lyayitibwa Dawuda nabbi wa Allah ni Dawud namugaya kihi nebijja bitya era wo y'ensonga lwaki tulibeera bize asifanalla tulibeeganyi sibeera bize tulibeeganyi namugati wamulaba bwoti namugati Allah wakitibwa nga alabika bulungi nti wamuwa emyaka emeka nti namuwa nkaaga bukaago ejagendo wangala ate nze lukumi ya rabbi tola katrisiki kujanga aweza atrisiki naye kiki ekikumi nabyani era yawangala emyaka kikumi Dawuda n'awasa abakyala kikumi n'azaala abaana mukaaga obitegedde awo seka yawangala emyaka kiki n'awasa abakyala kiki n'azaala abaana muki mu mukyala ayitibwa Ouliya oba Ouliya kikumi talina budde gwe olikuba biri bakubuzizza emirembe yarabbi sidda nakuwakusa nababiri bamenye era Zainabu kagenda bwati sidda hata waliwo n'abasajja basaba okubeera abawuulu ng'awulira omukazi wa yagala agende era abeereko muki nimbye wallahi waliwo abasajja taata nimbye ng'omukazi amufuukidde jinni nimbye banji taata ng'omukyala wulira era nga mubetudde wano ng'aliwo agamba nzi kagenda n'erye waabwe ndizira ekkuba eryo siddamu likwata paka Allah lwanjulula naye ga gw'oyagala agende asobola n'okkubira essimu naga nti bebi nafumbye bumonde mbadde manyi kyagenzi namukwano gwange yali kyawa mukyala we bwe baafunamu obutakkaanya namuga nti ŋŋenda teyamwegayirira n'akwata yali abeera mbarira omukyala gye bamuzaala n'akwata emitwalo asatu mwagi namuga ajja transporti oba ntegerekese asatu mwemeka ja transporti n'afukamira ne ku magulu wa mutahamada namuga nti nkwegayiridde mama muambire takubuulirira mbodde ebyange nabyo bikoze bitya nti inshaallah kati yakola yalaba omukyala apakinze bulungi ng'alowooza oba omukyala omwami anaamuga nti babi mbadde nkolaki nsaaga n'amwongerayo n'ekkumi ejja sukaali waabaki waabazadde kati obuzibu twali tuva okuisha itwalisa nali saaliddeawo ku alidina omusiraamu tutambula naye naga nti mukyala wange yagenze kati kyava amukubira akasimu nga tamanyi yataddewa ekisumulizo wakirese sayidi ki namuga nti nze nakireseyo n'omwana wo siraamu naga yarabbi omuntu abadde agenda okutambula negendereko egindi ati kati omwana yamulese mu nju n'avuga piki n'agenda okutuukayo ng'omukyala ajjula mmere namuga nti ebyonna nga tonnaba mmere sooka mpaana mwesabira nakizeki Allahu akbar omukyala n'azikwata n'agira ki n'ajjako n'ebiri egyemmere nga gino gyegyemmere kwaddaana mugumuziizo nze siina gyenjira ki siina gyendaga namaze otegeera nti bino tusobola obigonjola ng'abafumbo era omusiraamu yanga nti subhanallah simanyi oba Rukayya aligenda naye paka nakati bali mbaana mukaaga Rukayya akyagira ki akyaliwo kati so abantu abomunsi bawangala bwe batyo tusaba Allah bakitiibwa atuwangaliza abakyala betuyina ekituufu be bennyini bizibu naye ate balungi gye tukola ki
atena fetuli bizibu jebali mwada mchimanyi Allah kuo mchala nga murunjo kamala johuri nenga gweke njini olisaya tweet gweke njini eri makago nindye nga gweke njini gwechichi gwecha ankaranya akola akarunji osima chitini wako zaka bibu ekati Allahumma swalli horubata sigazi ya kukuba hatengo mazomu mkuba la ilaha illallah mwebalili awaiti mwemchala asima akolo kulabanga kusimisa hata batuka abamulimuni abachala batuko kule yani okwere kereza okuchiwa abakande babwe na achiwani ngatema wade bakusibye bakusibye okonyo omuntu sina chindi bakutadeke bisango atema avude muyombye na agaulira na jayo usente onane yewola na jana kujayo mukomira ato vayo yomba bweno ani abadde akuyise ata kujayo nori nyane pichi no mleka ulo mga ntinkusa nkusokeyo kwa sinna kuyi Allah tusasire abasajja afanne bati abasambya abachaba walaba fi Allahumma amin atenga mwe no msilamu mchala we yali agenda kwetuga okomanya abasajja mwe bali bacha wa abachala nga ne kamchali zakachi nga tenne chimchaya inayo akachala akachi akalala just chingando zakalaba mu future lenga nako kenyini ketereza bwetereze je miezi 3 kagala just chikakulaganga akayonjo kakulaganga akalunji ne katukeka ne wejusagize echi mweguye konyo kubachalaba mwenno mbabuli abasirambe muineka eh chechimune kubachala beguye konyo kubasajja abantegerekese kubanga teri iyo mchala Sheikh Salim Bose kyo yachogerako teri iyo msajja yani abera na mchala chiro chimu nabera na ye na uliranga ne chajja ayagala obantegerekese ekiche chimwagaza chikoze echi chiwedde kato bulungi bwo bokoba mu kiro kitya seka yakogera kutenga katufu kati ya watu we abachele bawera respect owanga nino msajja uhina mu abana muenda hato mu musini sama nyu yasamirira obate gedekese nino msilamu yagenda mchala we nayagala okwetuga nga yetuga kubanga omusha omusilamu yakwanye kakati namugamba nti oyagala kweta nti nakwata bwati waggulu ku buliti mugimanyi nyumba z'okupangisa nasibayo bwati omuguwa yegireki kati omusiraamu natuula wali namugamba tukuteekawa tukusawa wallahi byemalimiza ge mazimu musajja yali amvuga kuboda kamusiraamu nga sheka zinakuwa Zainabu nyoluna kuli yagenda okwetta teyetta obade omchala nagwe yimba mu na gati na iwanu bajja kuloza nzamu tuze na itayo neiba atya kati mukasira byatambye abato kutima neiba nga akakasa bukakasa ntono amazo kwe agenda okutuuka ngo omchalo mugwa wegulinga atudde wase gati amisi mzikiriza wako wa Subhanallah obulamu tusaba Allah butukunze kana saji oyo mukolera ki mwebalinga yagamba nti nze najja sijja noba obo omukubye kiringa abakyala banyambo oyo nobo omukuba yekweka wansi wa kitanda nze sivaawo Allah akbar tubadde ludda okutuuka eyeyo mukama wange tubadde ludda wahaji kuba tubadde kubita tubadde ku eywa mulimu abantu abali attentive tubadde kubaana 10 n'abakyala 10 mukirize tuswazine twongeremu eddakiika ze 15 zennyini tweme kubanga twazine atewe tusaala tebitira kuba biki tebitira kuba birungi bitumenyamenya mutabuliki y'omunda oyo saidi saba Allah mu mchala tagenda muji naka kati Allah kusasire oli musajja ngati ngogendo w'omwana oyo omukakamu omwe mpisa ngo omwe mchala ya rabbi nga nawe kenyini omumanyi muwala omuvumi saidi ngati ina cha mukole ya musajja watu
Naavuma ekitundu kyonna mulimu abakyala betuwasa nga tolina kyamukolira naye nga naye kennyini aga nti nja muvuma nga sikuvuma gwe naye nga neiba yanga nti kamulinda dde Mama Zainabu naawereka nti ate nze tebandiirako sumbusa nekubako nekifuba bwe bati siba kiri kale musajja watu nosirika nobeera munti mukoledde ki era oli olukonkona nga alina waayingidde otegedde nti akumyewo nakano agigulawo nakano inamanya nti bane musajja yatuwasiza omukazi nayomba ekiro kiramba kati owe Saidi omukyala afanna bwati anaamukumyawo bwabanga bwatu Saidi goba ateekolaki nkulamidde akagambeko ngensi yonaewulira bwofuna omukyala afanna bwato talaka gikole ki ko mbaka yagamba Muhammadi saa sallama mubakyala batanukulwa mubasajja Allah batanukula dduwa zaabwe yagamba mbaka wa Allah yagamba nti wa rajulun omusajja yenna man kana indahu tahta murati wansi omusajja yenna ayina mukazi we nyenga omukyala oyo sayi atal khulqi ngaayina empisa enki walam yutalliqaha notamuwattalaka yagateeka ekyeku layiri ngaosaba Allah kutwala Makka tajanukuba olina muwerawo talaka oyo asooza wali omukyala asooza n'oli akasoozi nga katuse ne ku ttoto ate tabi twazine samalakizo oba twazine twongerezeeka awo barakallahu fikum الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تسبى الله تكم كسام دروسيا فينو يولوك ساتو ونوافي مسيديا في يوكم تجاز سيوة كوشيبولي إن شاء الله تجا كسوما مبولا مبولا إن شاء الله نبغاني ونو كاوة تويني دلسة مكامبلا يونا ونو نقول والو كساتو بعد مغربي ونو كا Tina yugwena kumpuri yanti neri jenina Pamukama wange rindoza nabachawe miaka mingi Sibe chiri nabachawa na ye Najiza wano mukama wange riaba gaga banji Nobuda mutuwa butini Tetuina angeri jetu inza kuba kambu halida mutu Ina ugo ntimutule atotia Saja inobu umbi atikuwa uliao neka chenja tunakafuna Sabala nsena ajituangu ise Wafu mine ngeri jebu kutunuza mungu omuru wada Atenga toli watu Newera likirira kyono lya subhanallah. Naam, kati Adam alayhi salatu wassalam emyaka lwenda kagawe jawera ne bamujukize kyani kya Daud alayhi salatu wassalam kyavaye wakana nta ne sijimuwanga kuba jimujje kuba jizirise anawangala bibye nkaga nze simu ntanedda wamuwe nkaga jukira nti ne Na simu wanga kuku Adam ni wakana Na simu wanga kuku nkaga ya Simu wanga kuku kumitu Swana la kwameka
kwana sigamu wanga kage nda wangali nkaga alifa ejinkaga jimumala nwana yalla yatuwa wangazi nete yata yagala wangazi kubango yuka wanga demyaka luenda nkaga achaya yagala yuna emira amika nyakana Allah wachitibwa na atajijia kunabi wa Allah Dawuda ni Adamu na ajimuongira nagati mwenaji kozechi njimuongedi echu na chitufula ntuliba ntu abe wakanyi abe wa ninomu ninomu kubachala mkwa nuguangi yangamba anti wallahi sekanzi chenti sima Allah chanavu na ni chanavu simu gata kwa siroga na jendi mwe wakanyi na ngati nsora no kwete kakambi wanu waninga no kweta nenge chintu na chigizechi atabu manji nemba sajia nga jamani na la jiranti wallahi sinala wikake chibuli nenga uringa guamla neno sati ya njini nti badi kwa ya nzenzeka then it wachi tuli abantu abira bira Adam uyasaba Allah mokumuso nyua nyamula ganisa Allah namugati mukama wange Allah boli nsonywa nenka kasanto nsonyi ngo nsonyi de kunsikuno ngenda kwesala ke kitundu kumbiri gwange nda kunonya ekitundu kumbiri nejirechi nchitemeko na nchitemako kululuo Adam alayhi salatu wassalam nabiera bila nga Allah mazomo kolachi ni watu ala kabanga nga abiera bidde Allah nasi ni kajibuliru na mugama ti Allah wachitibu ataya ukana kundagano yako zena chitonde ntetia wakula wegira buoti nebuoti wabiera bila Adamu na jukira na inga yali ajirachi yali era bila na anonya Adamu wate mama gubaru wate mawa na anonya wate manebibula Allah wachitibwa na gamba jibuliru atunde wakati wa maguru gabiri asaleke chinyame chiriko era simanyo bakirita yali wawe bisere ebyo na ye neye tayirira ani siba malaika tuganti ba malaika ni bamuta la ye kenyine yejira ki ngono ya muwa directions wabula abamukubayogera gaibun sirin sirin yaganti Allah ya sanyalaza Adam obo mubiri gwe ne gubanga tegulira pain ne kibeeranga ekinyama kivuddeko Allah nali fule teka ku buli mwana Adam ava mu Adam ava sawa umusilamu obasi muki okomole wasiku abasilamu bo wabula buli ava muki bidegerexi okomole bokuta ya sicha abusilamu nti musilamu musilamu yateko chikola la cha buli mwana adamu kubanga cha buyonjo tubula ni government ya gezako ni banaye banange banange mutayirira abaki era abasinga abasere bisinga wetu byawulira tulowooza nti okutayirira amutayirivu abamuki mana singa n'abagisu basiramu kubanga abo bo jamani kizibu musanga nga tannagira ki nyo oluyita ku juma lunga ejjuma naye gwe oli musiramu gwe musiramu gwe gwatuwadde emmere gwe mu kisiibo babeera wano bangi ne mutamanyi bwe bagira ki naye gwe oli musiramu namwe atugende mu kiyigo wako tugende mu kiyigo olabe nga yaroza kebamutayirira byagira ki era to ina ekyo kiringanga manya gwosinkana n'omubuuza nti gwe bulijjo oli musiramu naga nti umaru baba baki kwegamba nga yaroza keyafuna erinnya mu ki musiramu so Adam n'abeera nga Allah yamulagira okubeera nga yajjako ekyo era abaana be naali bategeeza ng'etteeka erivudde wa Allah bonna ne batayirira ne betirjan ne babera batayirivu tombuza ani abatayirira ani simanyi ne bonna okuva mana ba Adam bonna bali baki bali batayirivu nam ere kyo nemba warabu kyo kyaberanga wonyo bonga bebo ye ada yabwe ye mpangala yabwe Adam alayhi salatu wassalam nako ni miaka 10 Allah namuwaza obwadde
bubutaba njebwava na yukirira na gwamu amanyi ngeda omanyo muchi ne ye ate yalwala nga atalwala yo ya nnyo nayo ya nayo ya ngambyayo yatayoya byakunsi ayoya mwebyo Allah biyamugana okulya mujjana kiri kiri ekibala era yakiyoya nnyo nga kituma abaana b'enfunda mugende munonye ekibala kyennalyako mujjana mukireete nga abaana bakulembeddwa muganda wa Bushithu naye abakulembera bagende banoonyani ne bagenda ne bakinoonya nekibula ne badda n'abagamuddeeyo nga ku makyabo ekyo nkukula n'abagamuddeeyo kwe baddayo kubanja gaddaada mutumufundikire lumu insha allah ogujja tutandikire kwani bwe baddayo bagenda ne basinkana abasajja abakutte enkumbi abakutte ebitiiyo nga batambuze tebabalabangako bajja banyumya nga basajja balaga nti bakozi ne bababuuza nti mmwe nga situbalabangako muli baawa abaana ne babaanukula nti ffe tuli baana ba Adamu situmanyi oba mumumanyi kii tumumanyi naye atutumye ekibala tukinonyera kigize kitya nti ate mugenda kitwalira mufu muddeeyo ne baddayo bagenda okulaba babadde babagamba nga tebalabika ne bamanya nti zino malayika zaani bagenda okutuuka nga bamalayika beyawuddemu ebitundu abaana tebamanyi kikyakukola kubanga teri yali azzeemu kufa kuva Kaabiru we yatta muganda we Habiru okujjako eyali owokubiri yali ani Adamu awo nno abamu ku abannyonnyola nga Dhahabi Imam yagala lwaki Allah teyajjulula baana ku baana ba Adamu kubanga Adamu yali avaako obubaka bwonna obutegeeza abaana ng'abaana baneeno omwana ayinza okufa nga Adamu yennyini ekyokukola takikola ki kati Adamu bamalayika ne bajja ne basima entaana abaana bagenda okula basima ekinnya ne bakisima ne bakisima ne bakisima bwe bakisima ne bateekawo mwana Adamu oba mwana Adamu bwe bagiyita mwana Adamu seeka gwe kafulu awo bagiyita batya mwana Adamu tuyina mwana Adamu bbiri tuyina mwana Adamu gye basima wakati mu kabuli ntegerekise bweti inaimbu siramu kirizibwa then neyeeno munda ntegerekise era bali bakabaka mu kisima kabuli ku muleme gw'omubaka bali bameka babiri abaali basimi so sijagendayo naye olwobudde kakati Adamu ne basima omusimira mwana Adamu simanyi oba yali yawakati oba yawa kati abaana bagenda okulaba mu kinnya ti bamalayika bagize eki bongeddeyo kyebava bateekayo Adamu bamunaaziza be bamusaalidde be bamuzinze enzinga ensiramu yenna yenna bamutadde mu ngoye enjeru muwanvu nkugambye nga alina futi nkaaga kati gwe zipime olabe bwe yali akoma obuwanvu ne kabuli gye baasima okitegedde ne bamuteekayo abaana ne bamanya nti taata waffe afudde bamalayika ne babagamba nti yenziika gye muteekeddwa okukola ki era abaana ne bagikwata ne wayitawo omwaka gumu nga Hawa akaddiye abaana nga bamulabirira Allah n'amujjulula abo bamalayika si be bamuziika kubanga baali banna bamaze ofuna ddayire era abaana baabo obuwala bonna okwaliko ne Kulayma ne Layiwaadha abaana be bonna ab'obuwala 12 kuba tugambye abalenzi nabo baali 10 ameka kati abaana be bonna 12 n'abaana n'abazzukulu n'abaana ntegerekise obaawo kabuli ayitibwa nti muwala yajja ku mulambo gwa maama waabwe oba jjajja waabwe Hawa ne bamunaaza ne bamuzinga abaana abalenzi bonna ne baggwayo ne baziikaani ne baziika nnyaabwe era wamujja mu mwaka gwomu gwakakola ki gwakayitawo
na beranga ina control ya baganda babu asigadde eranga yaliwo ya ulirwa ya bulirwa ensonga yonna nga yayitibwa nabbi wa Allah ni ulirebe soza shitha ntegerekse shitha ya bera nga yali mu control kubanga abana bonna bali bamutegeera era nga bakakkamu eri nabbi wa Allah aitibwa Shithu. Tusaba Allah tuwe obulungi. Adamu yafaine emyaka lukumi, Hawa yafaine emyaka lwenda nkaaga mu. Lwaki ye yafaine nkaaga mu gumu? Ani ayina ansa ekibuuzo awo ku Adamu? Lwaki Hawa ayina emyaka lwenda nkaaga mu gumu? Ehe. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Omusajja amanyi bannaye ebyafaayo ekyo. Aga myaka ana, saba Allah ate akkirize. Naam, ekibuuzo kyonna tulyoke tusaale nga tetunnagenda mu bibuuzo. Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum wa rahmatullah. Munnaye abatannamanya dalasa yaffe eno. Edalasa eno bwe tuba nga tetunnasaala tusolerezaamu kw akasente ka masijidi, kyonna ky'oba ogize eki? Oba lukumi, oba nkumi ttaano, oba nkumi bbiri, olumala tugenda buki? Deni dalasa eneebeera esembayo, atojja kuba tuli ku baana ababeera ku mpewo nga tuyambako abaana ba Rawdha okugula kamera. Saba buli ali wano nga tugenda mu bibuuzo, oggyemu siringi se nkumi bbiri, enkumi ttaano, nkumi meka, ogambye nti Allah wa kitiibwa, nkusaba mukama wange onzite nga ndi musiraamu. Allah wa kitiibwa embeera enzitoyeeko, Allah wa kitiibwa nkwegayiridde era nga nkusaba Allah wa kitiibwa ginyanguyize. Sente ozikamigwa wali eri maaso mukama wange ono azibale. Ya Rabbi, ndwawo okulaba Saidi nga asaddaaka niyo asoose. Simanyi kiki watereza ebintu ebyo. Okanyuga, naam, owekibuuzo ng'owanika. Naam. Waalaikum salaam. Ng'okibuuza ku Adamu yekka omulundi ogutandika ku ssaawa ku lwokusatu, tugenda kusaba nabbi wa Allah Idris. Ekisooka si muwanvu. Si muwanvu nabbi wa Allah, naye at least gwe tugenda okusoma tugenda bava mu oda insha Allah. Ekibuuzo ekisooka bana togaana kukwatako musawo kubanga bino biwekolera bibyo jamwe 15 jamwe omutwalo gaye Allah wa kitiibwa gugo temukaluba nam eina yamala emyaka nsanvu tewaliwo nakola atya? Yakungubagira emyaka ana. Karashad, chama sogo chogera ko chao. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ekisooka obuwangwa bwa Musilamu tegerekse nebika. Nekyo kifu nti omusoga ategerera kwameka daladala tekisoge tekiwategerekise era nja gibasaba abasiraamu abatukozesanga ekigambo nti mpozi mutegerera kwana mbakakasa wallahi mukola zambi era bagenda babanja maaso gani kivumo ate ekigenda mugera imidia nti Allah wakitibwa oyanteka kujesitegererako nze weyavumira nali ntegeera ate yangambaana ononye byomwanga tokola kiso ekigambo ekyo mwali temukiteeka ku lulimi si kirungi eri abantu. Ekyokubiri, lwaki Allah yaleka Adamu wansi emyaka ameka? Emyaka ana wansaawo olw'ensonga nti Allah wa kitiibwa emyaka egyana yajja atonda Adamu kubanga yatonda nelifuuka ettaka najja ng'amuteekamu amagumba mpola ntegerekise era Allah n'afuula omwana Adamu ng'ateekwa kukwata mpola
nyo nyo nyo. So Allah ya inobu yenzo buganti kamu tonze asitukirewo obante gerex so chari munda Adam waberewo agendi allo mujjawo ngaba malaika bano bamutegedde biraba mumanyiziza na machi na amaso tegerex zere cha miaka ne ao kubanga kongu bagira mutabani we nechi nechi lare kibadde wana subhanallah cheda bide kari emyaka ejejali awana Allah wachitibwa ye yajipima te jana ngatukiriza kire kya Adam echali kwa meka ana ngali wansi kutaka ntkejuwezana kati waneno nkulagidde okole kino kejuwezana ero laba boye byakabira mutabanu we nejuwele emyaka ana na yanukulwa Allah na amwanukula aga jikwezana ngamuza kuchiriwa kubanga fina bana ba Adam tutekedwa kula kulwani kulwa Allah ngati Allah yatupimira so tusaba Allah kirize oba nabbi nabbi wa fe Muhammad yafuna oba nabbi ku myaka 25 bana mbuzi anti bubaka ombuzi zaji nabbi yafuna oba nabbi nti nabbi ku myaka 25 meka ku aye gamat ikra bismi rabbika alladhi nafuno obubaka nti mbaka wa Allah juddenga bizize myaka na ku aye gamat ya ayyuhal mudaththir qum bitegerekse olafuso omubaka oluvanyuma lokuba nti ani Yahya alayhi salatu wassalamu yali nabbi wa Allah yafira ku myaka ameka nabbi Isa tuvudeye ku myaka 3 mwemeka na yoyo yali mubaka atenga nabbi aba nabbi ababaka bonna batekeddwa okufuna obubaka ku myaka ameka ku myaka ameka kakati ya Isa lati ya kumakwa 3 mwe 3 kumatanna mubitegedde awangaleye myaka je Musa ajulenti mubaka wani wa Allah atenga ali wansi w'obukulembeze bombakani bitegere kese omulala asemba itusali mkama uhangi masipoa ekibuzo kyono n'ekyo lituryoke tusali rusulan mubashirina wa mu Echaba sumia ababaka ne banabbi mubashirina wamu aya tumaze jitegereyo yatusindikira ababaka ngabasanyusaje atengaba aya ntunkwanu kudao chechaba sindisa kuchigambe chigambe chigamba nti la ilaha mbaka yagama umirtu an uqatila nnasa nalagiro okutta abantu bonna hatta yaqula au hatta yaqulu la ilaha illallah buliana chogere cho mubashirin hoya baye simye era baba ina maulira machi obitegedde amina labi esembye come on Seka chilichitia senga ugolia veranga nobye kakara kuberanga anzita obwe mari yange na ibarakallahu fikum wajazakum allah khaira omuntu yenna awowe balikireta omuntu yenna alwanirire mari ye alwa n'alwanirire mari ye n'okulwanira mukyala wo kuba naye bamaali si mari eyo shekhe si masogo wekitibwa Allah ne bageza gwa te bakutta obo firide mu jihad obo firide mu ki kubanga olwanirya kiki kicho oba ntegere kise nesinge basima simali nja kutta mufunye mu butakanya najira bati nakwate jinja nayo nokwate kibao nyondo ku nyondo mwenna mubalwa konti muli batemu bitegere kisawo naye mali masoga Allah wa chitibwa kola chi
erao ne hukumu yokuto mubi nokuto muki awejira omubi azingide mu nyumba yo akute jambi akutembazi womutira masogo wakitibwa Allah olamu lwako nga atasse ekiteeka okuttibwa era tuvuna abaddaze kuntu osaako sitegedde famire yange abaddage nagisanyawo oba ntegere kisi hii awo tuvunaano naye ngaomubbi ngo si byakuteebereza buteebereza wabula bw'atajja nakisi tattibwa bw'atazijja naki nga zebuzi aa tattibwa nja kuwoza nti nze namala dokkola omukono nga sekala shadi mujiga bunyizi gwomanyi barakallahu fikum wajazakumullahu khaira wanafaa bikum tusaba allah wakitiibwa tusaasire era akkirize omwe omulundi ogunajja tujja kusomba nabbi wa allah ayitibwa idris alaihi salatu wassalam assalamu alaikum.